الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته نوجد ما يمرون يومك السبت يكيفي يسوك وكلت الذكر يهي يذكر النون جينغو منفزات اندرزا الله نايو بيري بيغامبيري نبيزتو وكسينغ ذكر زنا Endeta yaye yokubiri kwe kubanga buli kigambo kiddamu emirundi emeka Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi waridha nafsihi wa zinata arshihi nechi gambo wa midada kalimati nochi damu mirundi yameka esatu obocho gede mirundi yameka dhikiri obocho gede ebigambo bya mirundi yameka kumi yameka tichisobola kuba 12 sabu mirundi najiba meka 12 kati kitegeeza nti dhikiri eyo nkuru okutendereza nayo Allah bobo tudawo bino dhikiri okumanya dhikiri zaalaga walo obulungi bwazo tizeetaaga kumala kufuna ki wuzu nti ate sirina wuzu wabula oli awo oli mu mmotoka yo otambula subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati Nimu manye bigambo bya Allah obunji bwabyo bali bagambye ko bigambo bya Allah byenkana bwe bityo obunji naye dhikiri eyo yakunganya okutendereza kwayo ebigambo bya Allah byonna wa midada kalimatihi n'omuwendo gw'ebigambo bya Allah ntendereza nabyo Allah kyetegeeza subhanallahi wa bihamdihi yayawukana Allah na matendo ge matendo ga Allah gali ameka tiriyo gamanya adada khalqihi atendereze ba Allah no muwendo gwe bitonde bye byonna bye yatonda biri bimeka ebikola omuddo ebisolo abantu bamalaika eggulu n'ensi amazzi walabo bungi bwe bitonde Allah bye yatonda wa midada kalimatihi wa adada khalqihi wa ridha nafsihi era atenderezebwa Allah n'okusiima kwe manya okusiima Allah kwasiima abaddu abakola ebirungi konoba omutendereza nako n'afundikira n'agamba nti wa zinata arshi zina bwe buzito obuli ku arushi ya Allah obuzito buli kuki ku arushi ya Allah kwe thaqilatun obuzito buli ku arushi ya Allah gwe nobo tendereza nabo Allah naga nti wa midada kalimatihi yeukana Allah mukumutendereza na matendo age bigambo bye byonna yo dhikiri nkuru mchala wa nabbi atunyumiza ti nabbi Muhammad mchala wa yitwa Joweria nti omukyalo oyo bwe yali atudde mu masjidi ng'atendereza Allah nabbi kyavaakomawo n'amusanga ng'akyali mu kutendereza Allah n'amugamba nkugulireyo ebigambo nze njogedde ebigambo bina emirundi esatu naye senga bipimibwa n'ebigambo byo tebisobola kubisinga bizito kyava muyigiriza ebigambo ebyo nti subhanallahi wabihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi midada kalimati bagala bange tubyogere bino bitugenda ogenda nabyo tetugenda ogenda na sente na ngoye na bitibwa mwala mulabye omuntu afana n'ebitibwa ne bamuzika nabyo olaba wali kujeneza nga batekayo mwana dani aga gundi agenda okukayo ne gundi we waba soola yo maiti wali oli denga baga nti muwereze dokita oba muwereze mufti bagamba bati muwereze maiti bitibwa byakoze ki baga nti muwereze binojo muwereze sheikh la bitibwa bikoze ki
nebi no byofudde nabyo byobadde otendereza nabyo Allah byebikulu byetugenda nabyo naye ate ffe byetutagenda nabyo byetuwadde obudde n'ebiki n'ebiseera duniya tugiwadde obudde etumazeemu etukyayisiza abantu etukozeseza ebikyamu ate nga tetugenda genda nayo naye bino bibeera nabyo gwe subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته بچينزل نغان يدوه يقبان ويزاكو جي قوات نكولو ويركي بغام بيت قوات أكاتي نغا تغيزكو مسمو قفة ويتواريكو أما قبو جتويتم تغيركس وكوونا الوساوس برودو فتسومبو وواسواس مدنية wetwayogerako wetwaga nti ekireetera abantu waswasi oba wasaawisi nsonga ziri ssatu ashukuku okubuusabuusa bantu babuusabuusa ne batuuka n'okubuusabuusa okubeerawo kwa Allah tiddala Allah waali bw'aba waali lwaki tubonaabona bw'aba gyali lwaki mbonaabona bw'aba gyali lwaki ndi mu mbeera bwenti ashukuku ye bw'aba gyali ani yamutonda ani yakola eggulu n'ensi yajja atya ashukuku ntunafuna waswasi ekyokubiri alqalak omuntu okubeera ne stress kweraliikirira bantu beraliikira ne mustakbal future kikyanaaba enkya kikyanaaba omwaka ogujja tegerekis kati qalak stress oyo asusse aleeta embeera eyo twagamba ekyokusatu الخوف الشديد وكوتيو كوكوزيتي بانتو باتيا متناتيا نوواف ولينا بينا ني سنت اتينغا اتيا ويندي افوالا كندا كولاتي جينو ويتيري مفاكو كندا كوبيرا انت الخوف الشديد ونولا بومونتو nga afunyi waswas nsongezo sep zituletera okubera ni waswas munsi okutia kwera likirira tegerex no kubusa busa twagamba omuntu atuuka sheitwani nezimulwaza n'atuuka n'obuteeka kasanti muntu nga teyekkiririza muntu muki nti muntu tolaba abantu agenda Allah n'amugaggawaza naga asinnaka kasanti oba nzinne na sente sikikakasa muntu n'agenda emaka nga Allah amuwadde ekyengera agenze maka kukola umru oba hijja naga sika kasanti nze nakoze hijja Allah yazira alika kubaki ku bantu Allah akuwadde ekiki ekyengera katuze twogera ensonga ne twagamba ensonga ezisobola okumalako embeera eyo yonna twagamba ekisookera ddala zikirilla kutenderezaani Allah ne tugamba ekyokubiri tilawatul qurani bitadabbur musome ku qurani beeranga mu qurani oleme okweraliikirira qurani egumya omuntu buli wosoma kulaani oguma twagamba ekyokusatu okwewala okutuula wekka obuteeyawula weewala okusula wekka kiyitamu omusiraamu okusula yekka sajja abavubuka bali wano abawuulu bali mu nnyumba basula mu bwomu innama yaakulu dhi'ibu lganamu lkasiya omusege guli embuzi ekoze ki yeeyawudde yokka kati weewala okubeera wekka okutuula wekka okusula wekka okutambula wekka beera mu bantu twagamba ekyokuna okusoma ku byafaayo by'abantu abaatukulembera engeri gye baayitamu awo we twakoma musome ebyafaayo bya nnabbi soma ebyafaayo bya nnabbi Ibrahim yawangaala nga muvubuka ne bamukuŋŋaanyiza enku ng'aliko Allah bamwokye teyava ku ani ku Allah ne bamusuula mu muliro n'agamba nti hasbi Allah wa ni'mal wakil soma ebyafaayo bya nnabbi Musa engeri gye yabonaabonamu n'agenda e Madiyana n'akola emyaka kkumi nga mupakasi eyo gye yafunira ebyengera n'afuna omukyala n'afuna omulimu n'afuna n'obwannabbi n'ayogera n'ani ne Allah kati okusoma ebyafaayo
ebyabantu abatukulembera abalongoofu ugenda okulaba nga bikugumya. Soma ebyafo bya nabbi Zakariya. Bwe kibanga ekikusumbwa mu nsi ekikuleetera waswasi butazaala, tunuulira Zakariya azaalira ku myaka emeka? 86. Naye olina atagala n'abuna buli ssabo, n'amanya buli musawo omuganda agenze Tanzania, agenze Congo, agenze eri egundi mu basamize eno gye balimisa abantu ekiro. Ntwatwa Kibuga anoonya basawo, anoonya ruki luzaalo, naye ng'omubuuza mu bufumbo mazeemu bbanga ki, n'akamala omwaka mulamba. Tunoonyeza omwana akoze ki? Abantu bamala emyaka 10 ate Allah n'abaleetereza dde. Si bwe kiri basiraamu? Kati buli osoma ebyafaayo by'abantu abooguma, ekiro tulina ebyokulabirako mu bantu baffe. Nulaba omuntu awo akuze omulaba, Allah n'amuwa. Ntegere kisi ng'oguma kyolaba gundi yamuwa, nze Allah namukola ki? Kale aire kkubo lye twayitamu era lye twakomako nti okutunuulira ebyafaayo by'abantu abatukulembera. Naye mwe ate mutunuulira by'abazungu, n'osoma akatabo Rich Dad akukulaba nga kakugumya ak'obuseeguseegu, n'olaba ng'oli akasomye. Naye baganda bange, ekigambo kusoma ebintu by'abantu abatukulembera kubanga Allah bwe yabatuwa nga byakulabirako. Kyava Allah yatugamba nti wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, mugumikirize nga baliwe bagumikiriza ba ulul azmi, aba abali abataano Katonda yabateeka mu bigezo, teri agenda kubifuna mu nsi. Gwe tolina bigezo byewali otuuseeko. Muntu alabanga okumusiba ewiiki mu kaduukulu, alabanga abonyeebonye ensi era n'alaba alaba nti teri amusinga kuba na nnaku, kiraga nti ennaku gye nnina teri agirina mu nsi. Abamu batuuka n'okutajawaza lhaddi okusukka ekkomo, naga nti nnina ennaku yenkana eggulu n'ensi. Tingani agirina, neyenkana kyengera togirina, neyenkana ennyumba yo togirina. Gobera n'ennaku eyenkana eggulu n'ensi. Omanya eggulu n'ensi we byenkana? Y'oyinza okusigala ng'otambula vuga nina ennaku teri agirina. Yaahi, w'okomye ennaku y'abantu webakola ki, webatandikira. Ekirala buno ekyo ddaawo n'otya, ne weeraliikirira n'onyiiga olw'okuba Allah alina ekyengera kyakuggyeeko. We yali akikuwa mwakola endagaano nti kino kyenkuwadde sigenda kikuggyako paka lw'olifa. Tulina endagaano zetwakola ne Allah ng'atugaggawaza, ng'atuwa ebyengera by'atuwa. Tulina endagaano gye twakola naye, agaba yabsut ntegerekisi bw'ayagala Allah yakbego yabsut, akwata n'akola ki, n'ata. Ebyo bitendo bye Allah oyagala bimuggyako, akuggyeko ebyengera, onyigidde buli muntu yenna. Yaahi, beera musanyufu. Ensonga endala gyetugenda otunulwa leero empya, asabru, okubeera abaki, abagumiikiriza. Baganda bange, teri ey'obuwanguzi bwonna mu nsi muno ku mbeera yonna ey'ensi eya waswasi atusumbuwa mu duniya muno illa sabru, kujjako kubeera abagumiikiriza. Ye ate bw'otoogumiikirize ogenda kukola ki? Ki ky'ogenda okukola? Ne bw'onooyogera ebigambo ekiro, ne bw'onoonyiigira buli muntu akuyitako, ne bw'onookola ki nga Allah yasalawo kadari ye, kubanga buli kintu kirina ekiki, ekiseera kyakyo. Golozo omukazi singa abeera n'olubuto ne yeegomba okuzaala, asobola okuzaala nga terunatuuka? Tetasobola. Kitegeeza baganda bange, ebintu bye tukola ebitutuukako mu nsi muno tweggyemu waswasi, okululunkana, okupakuka, beera n'obugumiikiriza. Wala asir inna al insana lafi khusir illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Kyava nabbi yagamba sahaba ayitibwa Maadh, tegerekisi
نعم قانت واعلم أن النصر مع الصبر كوكوتي لا مغاندا وانجي تشمانين تي وبو وانغوزي بونا بوغيندا كوجي نا بوغومينكيريزا بولو غومينكيريزا الله كوتوسا كوتي كوليينغيدي نا كوتوسا كومبيرا نوري سونغي يوتو بيرينغا باشي بوغومينكيريزا مو بيدي مبيرا يونا سونغي اندالا جيتلي نو كوبيرا انغا توي والا الابتعاد عن المعاصي والذنوب واثاره Tuwe wali wetuba tuwa garuku na wasuwasu we dunie ni tusumbua. Baganda bange tuwe wali ama zambi. Wensovize tuguamu. Nobufu obuva mu mazambi. Kubanga ama zambi getukola. Gatuza liraka basa. Bulimbera yone kutuka kwa munsi musilamu. Tonyi igira bantu. Toga antu waluwe anjole bigere. Toga antu waluwa watanja galiza. Weke nyeni. Orina omukono munene. Kumbeira yo Allah jachusiza. Weke nyeni. Orina omukono munene. Mwecho Allah chakuletedi. Wana tegeleksi. Wama aswabakum min musiba. Mwagala kuwakanya aya. Allah gamba teri yo musiba gutuka ku bantu illa bima kaddamat aydikum illa bima kasabat aydikum wabuli kirete echo bima kasabat aydikum kivudde ku mikono gya mu kyegipye bikola buruola bembera yo nange zembula mbu obadde ne riziki Allah jitutte waliwo ensonga teri ya kuloga teri ya kutambulirako Wabulu uri namo mukono munsonge yomwecho Allah mumbera jaresi. Wabante gerekisi. Sengo muzadda avera na abana neba mukba. Ambe migu. Walu omu kubasajja abakulu alina abana beba mukbie migu mugonge migu jenyini abana bedala. Niyo wanero tuwade tunyumianga tuina wetuli omwana omu najaye chafayo naga anti oyo mulaba gwe bakubye emiggo batabani be nga bamukuba Allah amusasula nimugamba amusasula ati naga anti tojjukira muganda we yafa emaali y'abaana bamulekwa abaana ba muganda we bonna n'ajizza abaana ne babonaabona ne bakaaba amaziga Allah amusasula ekyo nga tannava ku ki buli kyonna ekitutuukako abaana bo bakukubye hata abantu kulembera abalongoofu okwekyangako omukyala n'akkwata amataayi n'akusibira ebweru nga tonnaba kunenya mukyala nti talina mpisa ansibira ati ebweru waliwo ensonga Era abantu kulembera abalongoofu bo basookanga kwekyekinga nti osanga kino kituuse waliwo ensobi ze mbadde ensobi ani Allah. Bw'olabanga omukyala wo yeekyanga okyamugamba ku by'eddiini takyafaayo sooka wetu wekyekinge. Oyinza okuba olina ezzambi ne waguddemu. Kati kye ŋŋambye nti mu mbeera eno yonna ey'ensi kwe kwewala alwasawis kwe kubeera nga twewala adhunubi wal maasi amazambi n'obwononefu bwe tugwamu kubanga bulina obufu bwe buleeta obulamu bwaffe obufu obusookera ddala Allah byatubonereza nabyo bwe tugwa mu mazambi waswasi najja mu duniya ekisookera ddala al hirman min nuri al ilmi Allah tumma okumanya Allah tumma okola ki Chivategeza anti Allah atumwa okumanya. Sagaru labe musajja anti Allah ya muwa ya soma. Antibuja kuchie ncha. Nga irimu tacha ajiri na wanga. Nebu umubu uza tamanyi. Anti Allah ya mumu okumanya. Musajja inzo okubanga ya soma. Nihinga abamulaba. Bewu nya. Nihanga bagama anti alinga atakolachi. Ataso. Irimu ya jisoma. Nihinga tajikolachi. Tajikolerako
uru Allah yajijja mubaraka hirimani ilmi Allah akumma okumanya nakujjamu emikisa gyako tokukolerako tokusomesa tekulina bufu hirimani ilmi ninga akugamba nze bantikkira twasoma ejindi twebe basooka okutikkira ekabiji twebe basooka okusiba ebitambaala ebya guriini naye nga n'abamu banywa mwenge abamu nga tosobola na kumwawula na mwana irimu tekyamukola ki tekyamugasa mumanyi bulungi fal iktisabu bidhunubi abantu okukola amazambi gabalekera obuufu ne bubakosa kakati naawe muganda wange musiraamu mu mbeera yonna ey'edduniya buli ebbanga lyomala nga waliwo ebizibu ebikutuukako Allah asobola okukutoolako okumanya takivudde ku maki mazambi kakati fe abatali bayivu abasaaze imaani ekendeera wali osiiba olw'emmande n'olwokuna otandika okunafuwa mpola mpola nga tokyasiiba wali ozuukukangako ekiro n'okola ki tokyali mbasaaze bakiki bakiro olwo Allah akubonereza abaali balina ebirevu nga bagamba nti sunna nga babijja nako abaali batalinnya mu mpale zaabwe nga zibeera waggulu wa buki wa bukongovule nga sibyaliko hirimani ilmu wannur Allah akumma okumanya n'akugjako ekitangaala ekyo ekyayirimu mulaba Allah bwe yabonereza imaamu Shafi yakola naakantu tuyinza okukalaba nga akatono naye kaaleka atharu influensi nnene mu kukosa okumanya kwe kyafaayo kitulaga nti imaamu Shafii yali atambula n'atunuulira omukyala kibuyaga najja neefungula ku ngoyi z'omukyala n'atunuulira entumbu ey'omukyala naagikeenenyereza bameka be tutunuulidde ne tulaba nga babigula naawe mu mutima n'osanyuka ndoga nti kibigula omanyi obuvune bw'oyinza okufuna ku busiraamu bwo omanyi ekikendedde ku imaani yo ku ekyo kyokka abamu tukola n'ensobi ennene n'ogenda n'okakwatako n'okuba ku bbeere lye n'ogamba ndendowooza ttena naye omanyi kyekikoze ku busiraamu bwo ekikendedde kati nga tonatunuulira irimu nti bategeeza bali abalina irimu yekendeera imaani naye mumanyi ekikubagiza ekisinga obubi nga Allah okukendeza imaani eyalina imaani kubambala baana abamu ebirevu bikula ogenda okulaba omwezi ogumu bikendedde noga bikendeera mu buliri weyebaka ne byegira wapi imaani yakendeera Abdul Basit imaani yakendeera obwo Allah akutoolako akukendeeza ekyo kizibu kinene omuntu yali tagenda mu bida ogenda omulaba asembedde ku lusegeri n'agaanze nzize kulya abamu twebuzaabuza nzize kuyunga luganda baluyungira ku lumbe basiraamu twekyekinge ekyo kibadde kimu naye mulaba ekyatuuka ku imaamu Shafi twebameka be tutunula n'ebifaananyi ebya ponography ebyobuseegu olabira ddala obwerere bw'omukyala n'obutunuulira n'onyumirwa n'ozannya akalala ndi mu imaani omanyi ekikendedde ku busiraamu bwo kubanga omutima gugenda guddugala guddugala ne gutandika n'okuwewula amazambi ng'ero lyangu niwulaba bulabi na mukyano ga oyusya ntuma gyali dakiika bbiri bannamukuleetedde ddawano tuli ffe n'abasiraamu ensonga endala eviirako amazambi gano gatukosa gatya obuufu obuva influence eziva mu kwebagala amazambi n'obwononefu tugambe ekisooka Allah akendeeza
yirimu Allah ajikutola ke kitangala kya yirimu ekitangala ekyobukiriza nachi kujjamu kati mukyali bukiriza eranga ni ibada tezicha kunyumira nibo salanga tonyumira manyi ti ibada zirimu obwomerevu nga nibo sala ekiro tonyumirwa mtoyagala nokusala ke kiro nasoka Yesu ze dakangasa tungatudde kubulidi kubate nyumirwa asala lwakubali nechichi ekizibu tasadde kusinza Allah kunyumirwa imani Allah yajimutora mu kitangala kiri Allah chikola ki kubanga imani zino nabbi yagamba ziwomerera kunyumirwa ngabola bomuntu watunulira bwanyumirwa akapiranga bakazanya ne ibada waziingira mbu bwanyumirwa nefa bamaloku sale sole yaisha ne tusane chikowe noga ziwedde omunaku awumuleko kiregeza tokola ki niyo muislamu yali sigadda nyumirwa amanyita umudde wacha aliyo kusala ekiki ekiro tana umula ekyokubiri mubireeta obufu bw'amazambi senga twebagala amazambi mulino gewala amazambi gakosa sababun nsonga nene nnyo mukubuza riziki mukubula kwa riziki mulimu amazambi getwebagala nabi yagamba sallallahu alayhi wasallam wa inna ar-rajula la yuhramu rizq Allah asobola okumma omuntu riziki nebula nekendeera bi khati'ati ya'maluha olw'ensobi zaakola naddala ng'oziddiŋŋana tunaga nti nze ali nzija ku bakazi aliba alina kyanjagaza mazambi gamuyumira Allah riziki asobola ogikendeeza nebula niba okunyumyako obunyumya niye ng'ensonga kweyava mirimu negifa n'okwata ku kino nekigaana n'osiika ku kyapa kiziganye bakugee nti bosika ekigi basasula buli kanaku kanaana biganye buli ekijja ky'okwatako kifa buki bufi mazambi nabwononefu mazambi gakosa wa inna rajula era bw'oba oyagala nga Allah akwavuwaze webagale mazambi mazambi galina percentage nnene ku kufuna kwa feriziki tola nti oli mu nkoko baka mazambi ge webagala nga tofaayo bali kunyumyako oli mutunzi kati amazambi gakosa kicyo buli omu akimanye nti wemba nalina ku riziki waliwo ensobi ze nali nkola bwe twogera ensobi n'abantu basuubira ekintu eki abantu bamanyi nti ensobi mu busiraamu eri emu bwenzi si bwe kiri okulimba nsobi omuntu ng'alimba kuwaayiriza okutemerera okugeya kutambuza olugambo ezo zonna nsobi basiraamu amazambi gasinziira akati bubikosa obulamu bwaffe ne tufuna wasiwasi mu nsi muno mu duniya kwebagala maki mazambi singa twebagala amazambi ebyo nno ebigendo tutuukako bingi nsonga eyokusatu ashuuru bilwahshati fil qalbi omuntu awulira muli bwebagala amazambi okumanya gakosa awulira muli nga afiinga alwahshatu fil qalbi ekizikiza mu mutima gwe ng'omutima gwe tegusetolinze buli kiseera alaba wahsha ekizikiza alaba nga akaluubirirwa watabdau lwahsha baina alabdi wa rabbihi asooka kufuna kizikiza kiri wakati we ne Allah we nga Allah bw'ayogera amateeka ge tagatwala ag'ekiki ng'ekikulu thumma tantakilu li alaqati al-'abdi al-mudhnib ma'a al-'ibadi namaru muddu najemira Allah gwa mazambi nakosebwa n'abantu ng'abantu wabakosa tafayo
wabana kuwaza tafayo kubanga yafuna ichizikiza atuka nuga mba maso zenadugala domuchi niche wacha wadanzi sagala na bantu nichikoso mutima gumu ntuma zambi ago alwasha tufil kalbi mutumulia afuna okaru ubirizi wa mutima na afuna ichizikiza mutima gwe icho kitandikira wakati wone Allah kamateka ga Allah ga kusomerwa nga tofayo Allah ni wayogera tochafayo bagamba nti nabbi yagamba tochitwala nge chichi oluvannyuma ne kijja ne kigenda ne bantu tofayo kosa bantu numuje ko sento zibbi olio ziridde olia kubanja tofayo olimbi oli tofayo okoze chitu tolafo ebintu bya bantu obitutte bantu bakuwabira bantu bakusiba uliaga magundo yo mubanja gundo yote yesigika gwaki Allah agenda kujjamu akuteeka ekizikiza n'oba nga tokyatya oba ntegere kisoma siramu hatta yashura biha akrabu nnasi ilayhi natuuka n'abantu abamuli okumpi nga bonna bamutya mukyala onatuuka n'ogamba wamwesize n'omuwola sente abudu anakuwa ni mama unatuka nukuwa ayo kaga wamwisi zotia abantu wabakulio kuchi ukumbi hivyo na katonda vila gabantu kwanga bulwe tulongo sa katonda ateka miti maja abantu nti omuntu oyo era bulwe tukule nsobi era katonda yategeza abantu nti omuntu oyo mwani mwabye ku mtu aye kubira akalango ntize ndi wano mufuke mikwano jange Allah yategeza abalino kulaba musajja ali masaka akwagala ali jindi akwagabaga uyu mtu wafe gundi wafe ulina kubira akasimu ulina bakwagala kuwa Allah kubanga Allah yachi bakola chi yachi bategeza akanda bange yusonga nkuru nyi songe semba yo tusale al iftikaru litawfik fi hayatihi omuntu okubeera nga Allah tamutebesa kituufu mu bulamu bwe buli wokola amazambi Allah akuggyako okkuteebesa ebituufu mu bulamu bwo maa shuuru bitaasuru lumur notandika okuwulira nga buli kyokola kyonna kikaluba tuli fena fayara la abwaabu mugulaka fi wajihi nolaba nga buli mulyango gwonna muggale mu maaso ge nalabanga buli mwango gwonna muggale nga talina kyagenda kukola kikole ki kiyitemu Allah omulyango yagikola ki ne bamugamba munnaaye waalize Bungereza n'okuba ekyeyo ne bigaana ne bamuteerawo kapitaawo ne bamuteeka mu dduuka buli kyakola kikola ki kigaana waliwo amazambi n'ensobi zitukola mu mbeera eyo nsembyeyo kino kubanga sigenda kuddayo kwogera oluvannyuma lwa adhaani adda'afu fi badanihi omuntu okwewulira nga alina obunafu mu mubiri gwe mazambi gakosa omubiri mtu nawulira obunafu mu mubiri gwe falmumin yajidu quwwa fi qalbihi omukkiriza awulira amaanyi mu mutima gwe naye omuntu lwagwa mazambi awulira buki bunafu nafwa alaba n'okuyimirira mu swala eddakiika omusanvu takyakola ki nezogenda okulaba abantu mu talawiya wanasalako era akabbiri n'agweri ekisumbu w'abantu si nti bakkuse mazambi mazambi ge gatwebasa n'asoma Kulaani aya 5 aya n'atandika okubala ennyukuta z'asomye alabe afunye empeera mmeka obunafu bwabukiriza basiraamu ebbanga lyali maze ng'asoma ki Kulaani ate abala ki ape abala ennyukuta alaba empeera afunye mmeka era agenda okulaba nga ennyukuta z'asomye nnyingi naga Allah mpadde munafu mukola emirimu gya Allah buli onafuwa kuyimirira ekiro onafuwa ekiro kooye tokyasobola tokyasobola kusoma jjuzu lunaku peji gye wali osoma tokyagikola ki
toja abiso chetugente abbaafu fi badanihi amazambi gako somu virigo neguna fuwa yali asale ilake etano asala meka satu pozi nabi ya gamba nemu anafuwa tegele kisabasidamu kari awurwari rowe njagade tukome ilo murundi oguja insha Allah wenjoku taandikila tuliku nsonga zetusoba lukola okwe jako wasuwa sona we dunia bade kunsonga yu msambu egamba okwe walama zambi nensobi okwe walama zambi nechi amazambi gano getuwe bagala gakola chinene nyo kubulamu wafe okubuke endeze vienfuna rizki tegeriks nokubera nga gaina chegatukosa kale baganda bange tulina okwewala amazambi kweni nga bwene nyeri Allah Allah nsabu nsonyiwe sichadda kweto nyeri Allah nyerika kusigala kubanga mulimu abantu abagala nti guli ukiri Allah yali manya gafuru rahim musonyi shaitani yakulimba Gafuru rahim liman taba musonyi wa kisa iliyo yakola ki enenya so si gafuru rahim gatofayo nokwera likirira wachiso byene nemedde ku wachi kino kichaganyo kiterenze wachi sifuna buomerevu muswala wachi kulani si kya gisomanga luli baganda banga basiramu bulola bangu ukendede nokulabikira ku masjidi yaralabikira mu masjidi tochalabikira mu masjidi ojaleti omanya waliwo obuzibu waliwo zambi erikosa waliwo zambi erisensera obusiramu bwo bulikendeza bukendeza obusiramu buke zambi likendeza obukiriza kati allo kujja ko imani nekitangala ekyokumanya kairi mutecha gasa nebo tula masi no uliriza toina chochokako omanya bumanya nti waliwo ki kale murundi okujja insha Allah tujja okutandikira saba Allah subhanahu wa ta'ala ayi wafikana lil amali salih atutebe sokole emirimu emirungi wayarzukuna tawbatu sadika qabla al mamat atuwe Allah kweni nyanga tetunaba kufa tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala tusonyiwe ensobi zaffe tusonyiwe amazambi gaffe akirizo kweni nyako fe atuwe okukola emirimu emirungi egitusembeza gyali atukingiriza amazambi agatteeka eri shaitani n'okufuuka bakwano ba shaitani saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwangaze empangale nnungi atuuse mwezi ogwa Ramadan tugusibe imanan wa ihtisaba saba Allah subhanahu wa ta'ala nga bwatukunganyiza mu kifo kino fenna atukunganya mu jannah al-firdaws subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.